Alhamdulillahi ala ihsani washukuru lahu ala tawfiqihi wa mtinani. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Baddu ba Allah tabaraka wa taala, nga mmaliriza, Nabbi Yusufu alayhi salatu wassalam, baganda be bamukola buli kikolobero kyonna ne bamuyisa buli mpisa embi, naye ku nkomerero Yusufu alayhi salatu wassalam bwe yasinkana baganda be nga Allah amuwadde obufuzi, Allah amuwadde obugagga, baganda be bamwetondera n'ebikolobero ebingi bye bamukolako, bye bamutemerera, n'asibwa, n'awaŋŋangusibwa, bamwagaliza okufa. Naye ku ssaawa esembayo Yusufu bwe yasinkana nabo yayogera ebigambo bino n'abagamba, ana Yusufu, nze Yusufu, wa hatha akhi, n'oyo muganda wange Binyamin, qad manna Allahu alaina, Allah bw'atyo bw'atuwadde ebirungi n'enkizo, innahu man yattaqi wa yasbir, omuntu yenna bw'atya Allah n'aba mugumiikiriza, fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah tabuzaabuza mpeera ya muntu abadde alongoosa. N'abategeeza mu ekyo nti ebyo byonna bifunye olw'okuba abadde musajja mulongoosa. Okulongoosa kwe yalongoosa gye bali Allah mwayisiriza n'amuwa ebyo. Bwe bakuwa emmotoka y'omuntu ogivuga, beera mulongoosa, Allah ajja kukusasula ne bwe banaayita ebbanga. Bwe bakuwa abaana b'abantu okubasomesa, beera mulongoosa, Allah ajja kukusasula. Bakuwadde pikipiki, mmotoka, dduuka, tunda, beera mulongoosa, Allah ajja kukusasula. Ne bw'anaaba wayise ebbanga, inna Allaha ma'a alladhina ttaqaw walladhina hum muhsinun, Allah ali wamu n'abamutya, ate Allah ali wamu n'abalongoosa. Eddaala eryokusatu mu madaala g'obusiraamu al ihsan, lye liyimiriddeko kuyingira kw'abantu ejjana. Si bungi bwa mirimu, wabula omulimu ne bwe gubeera mutono n'ogulongoosa, Allah agenda kulongoosa gy'oli. Allah yagamba, wa hal jazaa'u l ihsani illa al ihsani, hal jazaa'u l ihsani illa al ihsani, waliwo empeera eweebwa omuntu alongoosa nga naye Allah okulongoosa gy'ali. Ku nkomerero, lilladhina ahsanu lhusna wa ziyada, abalongoosa Allah agenda kulongoosa gye bali abaweemu n'ennyongeza. Abantu ba Karuna bamugamba, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi lfasada fi lardi inna Allaha la yuhibu lmufsidin. Karuna alongoosa nga Allah naawe bwe yalongoosa gy'oli. Allah bw'aba akulongoosereza naawe longoosa eri ebitonde, longoosa eri abaddu. Lwaki weeyisa bubi eri abantu? Lwaki weeyisa bubi eri abaganda bo? Lwaki weeyisa bubi eri bakadde bo? Lwaki weeyisa bubi eri famire yo? Okulongoosa ddaala erisemberayo ddala obukulu mu madaala g'obusiraamu asatu. Nga kyensemberayo nakyo, abazadde olwaleero abaana bammwe bali waka, naye waliwo abazadde abeeteeseteese okukwata abaana babatwale mu byalo basamire, okukwata abaana babatwale mu byalo baabe ennyimbe, okukwata abaana babatwale mu byalo simanyi bagenda kulambula bijja, okulambula okw'ekikungo, bafumbe omuwumbo gw'emmere. Baddu ba Allah, mutye Allah mu baana bye yabawa. Baddu ba Allah tabaraka wataala, mulongoose eri abaana, mubayigirize tawhidi, abaana mubayigirize okwawula Allah. Toyigiriza abaana bo kusamira, toyigiriza abaana bo kumala balongo, toyigiriza abaana bo kwabya nnyimbe, toyigiriza abaana bo kuzimba masabo. Emikolo gyonna egyawukana n'obusiraamu togiyigiriza abaana bo. Muddu wa Allah tabaraka wataala, longoosa eri Allah wo ng'omwawula, nga tosamira, tosiba yirizi. Abantu bangi balina yirizi mu mayumba, abantu balina yirizi mu mamotoka, abantu balina yirizi mu mirimu gyabwe. Longoosa eri Allah nga bwe yakutonda n'akuteeka ku nsi n'akugabirira. Longoosa eri Allah ng'omusinza yekka, tomugattako kintu kirala, tosiba yirizi. Ebyobuwangwa byaffe bingi bye tulina ebitta obusiraamu. Baganda bange, wala tubtilu amalakum, temuttanga emirimu gyammwe. Tosobola kusaala ng'oli mushiriku, tosobola kusiiba ng'oli mushiriku, tosobola kukola hijja ng'oli mushiriku. Buli yenna omushiriku ne bwasaala ne bwasiiba ne bwakola hijja, buli mulimu gwonna gwakola Allah agusazaamu. Lwaki? Kubanga omuntu oyo talongooseza eri Allah we. Allah ye alongoosa gy'oli n'okulabirira, ate gwe omusasulamu kumugattako. Mu kifo ky'okumusinza alina osinzaamu lubaale, n'osinzaamu abalongo. N'otambula neirizi. La hawula wala quwata illa billah. Baddu ba Allah, mu mazambi gonna Allah gagenda otusonyiwa, temuli mu zambi lyakufa ng'omugasseeko. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah tasonyiwa kumugattako. Abdullah ibn Mas'udi yabuuza Nabbi, ayu dhambin a'zamu ya Rasulallah, Nabbi kyonoono ki ekyasinze okubeera ekinene, ani akyasinze okubeera omubi ewa Allah? Namugamba, antajala lillahi nidda wa huwa khalaqaka, kwe kusinza Allah ng'olina nebyosinza ebirala, ng'ate okimanyi bulungi Allah ye yakutonda. Lwaki zambi bbi? Kubanga tolongosezza eri Allah. Allah yakutonda n'akulabirira n'akugabirira, ate gwe neweebazaamu lubaale n'osibayirizi. Tutye Allah, baddu ba Allah, tulongoose kuno ku nsi. Buli mulimu gwonna gwokola beera mulongoosa. Empeera z'abalongoosa Allah agenda zibawa nga tagabiridde, nga tabazeemu zenkanawa, nga tabaliridde nti ono kisusse kyemuwadde. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك المشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم تب على التائبين، واغفر ذنوب المذنبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.